Essaawa zino banyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezeetooloola eggwanga lyettu erya Uganda era nga mwattu nkusaba ekintu kimu video eno gimpeere ka like era woba ogimaze nga mwattu era ogiwuliriza bulungi nnyo mpaka gyeggwera ompe endowooza yo ku nsonga ze tugenda okubanga twogerako era nga olunaku olwaleero bye nkuleetedde mulimu amawulire ag'omukulu Aloysius Bugingo mwatu ate bamutaddeko abajulizi amakumi abiri okubanga bajulira ku musango gwe ogw'okuba nti ali mu bufumbo obw'ekicupuli ate amawulire amalala mwe muli omukulu amanyiddwa nga jaja ichuli oba muyite ismaolaxes monoblogger wa National Resistance Movement mwatu ebibye ate byo bibi nnyo olw'ensonga nti essaawa zino ali bubi nnyo ddala kale gwe yonna Josinzira na gambye video jilikinge ompe ne subscribe button yeyo jinyigeko ne ka notification tusobola kubanga tweyongerayo yes olunaku olwalero omukulu amanyiddwa nga Aloysius Bugingo oba muyite omusumba wa House of Prayer Ministries Saidi Zawali e Makerere mwatu olunaku olweggulo wabaddewo engeri yokuba nti wavuddeyo lawyer omu fena tumanyi nti lawyer eyali ku musango guno amanyiddwa nga Male Mabirizi mwatu ate omusango guno yatuuka n'abako wagutuusa ate ne babako engeri gye bamukwatamu oba okumusiba mu mbeera egambibwa okuba nti ayina abakulu oba abasaabalamuzi abamusingako beyavuula mu bigambo bye byali ayogera naye ate omukulu omu lawyer eyavuddeyo amanyiddwa nga okufunira erinnya wano amanyiddwa nga Robert Rutaro Muhairwe yavuddeyo nabanga abako okujulirwa kwakola eri kkooti oba giyite magistrate court omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti omusango guno gukyagendera ddala maaso olw'ensonga nti ndeese abajulizi amakumi abiri okubanga bawa obujulizi ku musango ogumanyiddwa nga Bigamy ogwa Bugingo n'oyo gwayita girlfriend we Suzan Makula era nga okunnyonnyola Bigamy kitegeeza ekikolwa eky'okuyingira mu bufumbo n'omuntu omulala ng'ate mwattu oli mufumbo saidi endala okisegera nti munnakola divorce yonna era looyo ono Robert Rutaro yavuddeyo n'akakasa kkooti n'agigamba nti abajulizi bonna beetegese okubanga bongera omusango guno ogendera ddala mu maaso paka nga bajjewo ekikolwa Bugingo kyazze akola okubanga ate ayingira obufumbo obulala ng'ate ayina omukyala gw'ayinamu empeta oba omukyala ow'empeta era ng'okusinziira ku looyo ono akigambibwa okuba nti bwino yenna gwe bazze naye agenda kubanga asobola okubanga omukulu Bugingo ono asooka kusootingira ddala ensonga ze ne mukyala we Teddy Naluswa nga tannayingira ate bufumbo bwa Suzan Makula n'agamba nti obutambi bungi babuyina omukulu ono yakola omukolo n'omukyala amanyiddwa nga Suzan Makula byonna nga we mwabiraba naye nga ekikulu kya byonna omukulu ono ye nga ye looya yavuddeyo ne bwino omupya alagira ddala nti Bugingo talina kubeera mu bufumbo ne Suzan Makula ekintu kino nno saidi ya Suzan kyemmanyi saidi ya Teddy Bugingo kyemmanyi abantu bonna basanyufu olw'ekyo ekigendera ddala mu maaso olw'ensonga nti omukyalo oyo Teddy ye yaganira ddala divorce era yagamba tajja kusayininga kikolwa kyonna kya divorce kubanga Bible yote kikkiriza ate n'omukyala Suzan Makula naye ayina emisango gye ye nga yo omuntu egy'okuba nti yakkiriza ingirire obufumbo bwa munne ate ng'akimanyi bulungi omusajja gwatandise okuzunga naye musajja mufumbo kale okuteekako ku story ey'okubiri omukulu jaja ichuli oba muyite ismaolaxes omukulu ono muzee yoyo mwatu embeera gyalimu sinungi olw'ensonga nti banfanfebe bakedde ne batuwa amawulire ne bagamba nti omukulu ali ku ndiri wansi ekirwadde ekimubala embirizi ekitannategeerekeka naye ate ffe eggwanga lyaffe tulimanyi erya Uganda ayinza okuba ayina gye yazungidde n'abaako bye yalidde ate nga mwatu ennaku zino ebintu bya Uganda tomala galyalya buli wantu oyinza okwekanga ng'olidde ebitalina kubeera bibyo oba ng'olidde
ebitalika. So embera jaje ichuli tujja kuba tukuwa updates endala nenga chenkusaba subscribinga onyigena akade matu tusobola kubanga tweyongerayo wano kumukutu ogwa PROJOURN media.